Nva mu lukiiko lw'abasiyazi bayita RSCF ab'e muyomanyiiyo tebagenda kuddamu kugaba mpapula okuggyako nga buli munauganda azze Sweden. Kano kasalemu okuggyako nga buli munauganda azze Sweden agambye Generali Musabaniniyo taata Masulubu akuwe accountability. Hey. Trump ye yabitandise. Ye mwasuze mutya? Nze nno ngenda kunoonya ssente, obunyogovu bungi anti mundaba njiriba. Trump ye yabitandise ng'asaba accountability. Musabanini yagamba Trump nti eddiini ly'obusiyazi alitambuza mu Uganda, kyokka ate ng'abadde alivumirira. Eŋŋoma ziri ewa Bobi Wine. Allah mukufumbira nkubide bali mukujaguza. Omwana wattu n'akola documentary kuba yakola yakola MDD e Makerere n'awangula awaadi ne mugamba nti basiyazi. Omwana wattu amaze akabanga ng'abazungu bagamba bw'okuba kulwanirira ddembe lya buntu tugenda kukuyambako, ne muwoza nti abasiyazi bamuyambako. Omwana wattu olw'okuba ne bamuyita popstar nti yagenda okufuga Uganda ne munyiiga nti abasiyazi bamuyise popstar ayimbe temuwulira. Omwana wattu ne mukwata mu bantu babadde afuga oba babadde asumba mu kibiina kye ne mugamba nti boogere enkeera nti alya bisiyaga naye nga yakola embaga mwefudde abatagiraba. Mumaze akabanga nga muvumirira omusajja nti musiyazi ng'ate embaga yaliyo ennamirembe kasiidulo. Hey. Mmwe kennyini ne mugenda nga mutambuza enjiri nti ekibiina kya NUP abasiyazi be bakiwagira. Leero luno nva ku RCF, Abaswidi bantumye mbagambe tekyali mpapula. Gwe omunauganda okufuna empapula nga bakulabye n'ekifaananyi ku State House nga weekalakaasa ng'osaba accountability. Hey. Eŋŋoma zivuga oba Bobi Wine alogerawa? Abasajja tebazzeemu ensi nebakunamya nti ate bo kennyini babadde basaba obusiriivu bw'essente, trillions of money, trillions of money zebadde bawa Generali Musabanini yo taata Masulubu buli mwaka abeere nga facilitatinga kye bayita abantu abasinda omukwano gw'ebikukujju, nkondo ku nkondo, talazo ku talazo, nkondo ku nkondo ntegeeza musajja ku musajja, talazo ku talazo ntegeeza mukazi ku mukazi. Kiri magere. Kati abantu bali mu kukuba ŋŋoma. Bobi Wine alabidde ddala nti ebbanga lye mumuvumidde kadaaki Trump abaanisi. Temuyinza kusaba trillions of money ne mulimba omusajja nti mwe mulina gundi ya Vaseline. Museveni, nakugamba akasajja kali kemwazzaayo akazungu kemwali mugamba nti no kakola vidiyo ku bugaali kemwadipootinga nti kababega nompakanya wampakanya. Akasajja kakubega wakalimba nti mulina Vaseline, naye ng'ate nammwe kennyini mubadde mukozesa muzigo kuba mwe mulunda ente. Tetuganye ebisiyaga mubadde mubitambuza mu magye naye bibadde bitono. Trump nno yanyiize, abadde ayagala bibeere nga bitambulira on a larger scale. Trillions of money ziririddawa? Trump asaba kasiriivu. Bobi Wine omusalaba yagwetikkudde, nammwe kati mubitebye. Akasiriivu kaliwa bulijjo kemufuna omwaka? Musabanini otata Masulubu, hey. Okuddamu okufuna visa z'ebisiyaga nga bakulabye n'ekifaananyi ku State House nga weekalakaasa kukuwa accountability. Omusajja yalimba Trump mbu yalina Vaseline, kumba ali boogera ku guno omuzigo ogwabwe ogwerukunjiri eyo eyo gye bava ewaabwe eyo eyo gye bayita enshabwe. Ate nga kuva dda mwe mwatandika ebisiyaga byaliyo mu magye, temwalina bakazi. This is why afaana olwero atambula ng'omubigule. Ngende nkole kasente, nze sijja basobola.